ne mujja ko muzigeto ne mulaba kiche kiri mugeto kiche kiri mugeto ne manya kiche kibera mugeto entandalo jeri era ne kamocha entandalo ikaba ne bogena mukatange ne mamirirwa omamirirwa ne kisenye entandalo ikaba nanga kati gwinga gweto president gwa ino tutu ala yongo kenza tuze chiko no tulamuza no tuga kati bantu basa is the final channel be in the know. Nsoka beba zanti olunako lwalero twawezeze mitwalo mwenda bana yendi musanyufu nyo okuweze mitwalo mwenda kitegeeza kati omutwalo guli ogumu ye tugukube miezi ebiri awadi tubenga tujireta anyway katutandikire wano Buchaman olunako lwalero aise polisi nga polisi emwenya badenge na gambange mwenyereketa nga polisi emwenya Ghetto President Buchaman ajiise n'ajiwe ebyambalo. N'agamba nti amagye gatwale bye galina okutwala ye asigale agenda kukola uniform ye eya ghetto. Ebyamagye abiwaddeyo mu video nga w'obulaba. Kansooke nkuwe Buchaman wano ng'abantu bawaayo ebyambalo ebyo. Buchaman agambye waliwo ebibonerezo nga ye government ye byegaba simanyi oba ebibiina ebirwanyirizi by'eddembe ly'abantu tebimuyingirire na kuluno kubanga tokkirizibwa kubonereza muntu yenna nga toli under the law kati simanyi constitution kwatambuliza oba ghetto president oba ekoleeti eyo wokuba omuntu n'omumenya omugongo oba okugulu bakuloopawa era kulideko ekintu kye bayita entandaalo simanyi ekyo bwe kiri naye temunkuba entandaalo mwinza okugamba ndi oyo awakanya obukulembeze tumukuba entandaalo aa siwakanya bukulembeze nsaka magezi I'm looking for sense out of your presidency, sir. Kyengezaako okunoonya. Anyway, kyenyinza okugamba nti eno pressure evudde kummwe abalaba Final Channel, kummwe abakozesa Facebook, kummwe abablogginga mu blogs zonna ez'enjawulo. Njagala okugamba nti no kino ekikolwa kibadde kirungi poliisi okufuna ebyambalo bino nga terina gwekubye, terina ntiisa gye tadde mu bantu. Naye era ne ngamba enkwata gye bakuttemu Buchaman alowoozebwa oba si Buchaman wa NRM ye nkwata gye balina okukwata buli munnayuganda. Nze ndowooza kyandibadde kyangu nnyo omwogezi w'amagye oba poliisi okuyimirira ku press conference n'agamba wiiki eno njagala ebyambalo bino byonna alina ekyambalo nti kyamagye baleeti myufu biki westule mukungane mubirete ku polisi sagala kuddayo kulaba abyambala then awo nupu eryokerumbibwe ngeremedde ebyambala ebyo tugambe nti owaya abasajja abalumbiddwa lwakuba bakoze emputtu naye ebintu by'okubeera nga abamu byana abalala baana abalala babagambako abalala bakuba bakube eyo enkola si nkola nungi nnyo
tetujisubira nnyo mu nsi erina democracy. I think all Ugandans must be equal under the law. Yeah. Under the law, we are all equal. And we should all be treated the same. Wabanga Buchamana solo yita polisi na ajigamba mchimee biambaro. Buchamana ono yakubaro kijayanti. Polisi sebo irane vayo negamba. Tetu nafuna mtu ye naropie. Ninga te polisi eno. Wali wakatambi akave ngurueyo. Omusajyo omu yali akubo omukadomu emigo. Yakala wabi kushosho media kuno kwetuli. Omusajyo yagenda na akwatibwa. Buchamani paka kati. Ye ogwo musango gwa Rocky Giant ya kubuka. Naye nga tekikirizibwa kuba muntu yenna. Buchamani abadde ne feve yenja ulo okujjako polisi lwe yali emuyiribya. Luliwe bali basenda abayisenzeza muntu bazi. Nwatwalayo bwa president bwene bamugamba sebo eno environmental police temanyi bwa president bwa ghetto. Etegera bwa president bwa dala okujjako ngofunyo bwa president bwa dala buno bwa katemba bwo. Tetujabua mateka omulundi ogwe nantu bawa mawe ntugamba yiyi mukuba mutya ghetto president kitegeza wabakoze gulirenga dunji tujali bawa wabakoze b nalyo tujali bawa we muberanga mukozeko injustice ngatulabye ntino it is not fair enough era tuba tujja kuogera olunako olwalero kikolwa kirungi polisi ntino esobodde ofuna ebyambalo ebyo nga tewali akubiddwa kyensuubira ndi n'aba people power. Si manyi lwaki akakofiira akamyufu ako mukalemeddeko. Mukole nkofiira efaanana mbuleera ya people power. Kala satu blue, red and white. Enkofiira eyo ejja kwambalibwa abantu bangi nnyo. Ewatali kweraliikirira bitongole bikuuma ddembe batuusaako fujjo. Kyenyinza okugamba. Kankweka video kano tulabe. Eno channel mbalamusisaako nnyo. Mbagala nnyo. Amanya gange nze Masi. Nandiwa ne Kenya. All the way from Uganda to Kenya. Mwere nera. Danielo tukwagala nyo. Tinyumira nya maulire go. Nera ne tinyumira. Nani tuongero kweba sara. Tukweba za nyo. Kweba le nyo. Baro tuwa maulire. Tumira ko baganda wange. Tumira ko ni mami wange. Yukusia. Ya. Misamia. Abasamye mwena mbatumide konyo. Abali ye Kampala, nabali ye Busia, nabali wana Kenya. Tubele na netukulaba, netunyumirwa, netufeelinga home. Bye bye. Gowe na ainaka video, ngo yagalo kawereza ano kufaino chano, ekintu kiri very simple. Ogena ku Facebook, da faino chano, respelled D-A, ekigambo faino, chano vyo biri mu luzungu no berango genda kwa about wali no jawe namba eyo 0705880752 enamba eyo ye ya WhatsApp wobogeze wali ku Facebook ye ya final channel osobolo genda yo to confirm inyizo kubanji somye mangu nyo wano no bereza ka video ko manja kate kayo nizira mo kujukiza anti mu December tugenda kola Happy Faces Give a Smile Project. Happy Faces Give a Smile Project yegenda kuba etambulira ku give back. It's a charity give back. Gwe na omusanyufu eyo joli omwako ogumazeeko biki byonna byonna tujja kwagala osanyuke ne banno nga odizayo akatono tono. Nagamya enda tandikira mu basic needs nga mmere. Mmere ye basic need kasita obera ngofunye mmere osobola olindirako olwenkya omukisa gwonga Katonda wagutunga. Kid Fox yayimba n'agamba ezinunula omunaku naye tamanya baziruka kiro. Ezinunulo muna kutomanya. So tujagezako kuyamba abantu abenja ulo nkugamanda final channel echa agenda maso ne Happy Faces Give a Smile Project mbantegeza antino gwawe nalye yongo manyiyo muntu nga dalali nide oso kumpeleza ka message obano kubesimu yeyera yenyini nongamba nero wanawali uo mukadde bwati yeta agobu yambi webuti deni njakuba antunula kumulisti wanongatanise mu December okubeera nga tukyalira abantu abo tubaweeyo akantu just as a give back. Thanks a lot. Kyenyinza okugamba mwebale nnyo okubeera nga mumpagidde omwaka guno gwonna guno omwaka nakutandika n'emitwalo esatu kati nina mwenda mbasaba mumpagire mpeze ne kumi kumi gisobolera ddala okuwera omwaka guno myezi gino ebiri katubiisanye tulabe nga tufuna emitwalo kumi egyo sijja kusuka wano olunaku olwaleero
Ndowoza katwendinge neno story for now. It is the final channel. Be in the know. I'm out.